Ne leero nkomyewo n'emmotoka ekika kya tipa. Waliwo emikwano gyange bangi abadde bansabanga nga baagala okumanya ku tipa eno etipinga etya, biki byokola ng'ogirimu okutipinga. Pesa lyolaba lyengenda okukwatako erya PTO, yeyo sayini yaalyo tukozesa nga tutipinga motoka ya tipa. Osika akantu akola ng'ekazanya kati onoonyiga pesa eyo ne liyingiramu. Genda kuba okiraba naye nga tunakikola olina okulinnya clutch netuukira ddala wansi. Bw'okwata bw'otyo n'okasika n'onyiga pesa liyingiramu. Clutch nga togita kuba wonyiga bw'otyo pesa isula mu gearbox era ogiwira ng'ekoonayo. Kati bw'olinnya clutch bw'otyo bw'okebera ku dashboard ojja kulaba akasimbo kali akali ku pesa kuli nga kali ku dashboard yo. Ku side gy'oyitako ng'oyingira mu luggi singa motoka right hand side ojja kulaba akantu ako nga k'oli mu kulaba kabeera nga kagiya liver. Okatunulako kabeerako signs ezikulaga kiki olina okukola. Naye tipa ezisinga zonna kannemena kugamba nti zisinga okakwata n'okajja wansi ng'okazza waggulu ng'oyawudde clutch omaze oteekamu eppeesa, ogenda kulaba nti ekitanda kyo kiba kisituka wano kye tugezaako okulaga. Era olaba nti ali mu kutipinga. Kati bw'oba oyawudde clutch oli wadde okulinnya omuliro, toteekamu giya ng'oteekamu eppeesa erigira etipinga. Weetegereze nnyo oyige tipa bulungi, ogende okola interview zo oyite. Tuliwo okuyigiriza. Bw'omaliriza okutipinga paka w'oyagala ota akagiya liver ako ne kadda mu neutral oba n'okakomyawo mu neutral neba nga tekyagenda waggulu. Bw'oteeka mu neutral eppeesa esigalamu. Olw'okuba nti kyoba otipinze kiba tekinaggwako bulungi ku trailer, ojja n'oteekamu namba emu n'ojjamu handbrake yo bw'otyo n'osimbula mu maaso. Biri ebiri ku trailer emabega bw'otipinga ne bikuba nga bisobola okuyiika biggweeko bulungi. Kyengezaako okulaga wano. Era olaba nti buli lwatambulamu ettaka liro lyongera okufuluma mu trailer. Liri mu kuvaamu kye tugezaako okulaga awo nga bw'olaba awo. Buli yabadde agala okuyiga ebikwata ku tipa, eno video ejja kuba nga ekukolera bulungi. Pesa baliyita lya PTO. Okuteeka baketi wansi kali akantu nga nkugambye nti okola ki, okozesa amabega wali okassa busa wansi. Kati awo ngezaako okulaga nti bw'oba omaze okutipinga nga biweddeko ojja n'ojjamu giya oteeka mu neutral n'osaamu handbrake n'ojjamu eppeesa n'okanyiga nkadda wansi tray yonekka nga by'omaze okutikkula eri bivuddeko. Naye muganda wange tipa eyo tetipingira mu kifo nga tebalansinze. Olina okumakinga sure nti awantu wooli wali flat bulungi. Eppeesa eryo ng'omaze okukola byonna olinnya clutch era n'olijjamu. Bw'otolijjamu amannyo goonooneka kuba bwira oliteekamu waliyo akabanga ka propellor akapampinga hydraulic we kagenda ne kakoona